tuze mutya muli mutya muje baleke ejalero nze salina sif kubanga tutambula fena ndine Edgar Wikifsali bwati ono aba tutereza mu kifaananyi ino kifaanana nga bwe kifaanana mu mbeera zonna kakati Erias Lukwago avuddeyo n'alajanira abakuumaddembe abasirikale UPDF Police Coast Temples n'abalala balekera okubanga temples bakuba abantu abatuusa abantu oba abatuusaako abantu obubaka oba balekera okubanga bakuba abatume emiggo Coast Temples n'okubatta ewatali nsonga. Erias Lukwago bw'abadde ayogera ku batume abadde ategeeza bannamawulire abagenda maaso n'okubanga batulugunyizibwa abagenda maaso n'okubanga temples bakubwa emiggo okusibwa okwatibwa Coast Temples n'okubanga balemesebwa okukola emirimu gyabwe mu mbeera ennungi naddala mu kaseera kano ke tulimu Coast n'ako ke tuvuddemu emabega ak'ebyobufuzi ak'okwekalakaasa Coast Temples ne mu biseera ebimu bannamawulire bakugirwa okukola emirimu gyabwe nga balina okubanga bagikola. Erias Lukwago bino abyogeredde mu kaseera nga bannamawulire bali mu kuza olunaku lwabwe olwa World Press Day bwe bagenda maaso n'okubanga Temples boogera ebyo ebigenda maaso n'okubanga bibanyigiriza nga bagenda maaso n'okubanga balaga obutali bumativu ku bigenda maaso n'okubanga bibakolebwako n'okusaba ate emirembe gyabwe oba eddembe libaweebwa lisobola okubanga liteekebwa mu nkola naddala eri be kikwatako gavumenti ez'enjawulo kubanga buli ggwanga lirina gavumenti oba obwakabaka obulitwala singa bannamawulire baba bayisiddwa bubi buba buvunaanyizibwa ate mpozi ku nkola eyo oba ku nteekateeka kubanga balina okubeera protected balina okubeera defended balina okubeera mu umbrella ey'okubanga ate mpozi tebalina kabi kabatuusibwako okuggyako ng'oli amenya etteeka ate era balina mukwata mu mateeka so si kubanga ate mpozi bamutulugunya kati naye Lukwago bwati wagezi maaso n'obubaka bwawadde gavumenti bwawadde ate mpozi bitongole bikuumaddembe muli Uganda People's Defence Force oba UPDF omuli Uganda Police Force oba police yenyini gye mumanyi obulungi ennyo omuli ebitongole ebirala byonna ebikesi Coast Temples n'ebirala tebandabye bannamawulire aba abantu abo abatuuse obubaka ku balala mulekerawo okubanga mubatuluganya mulekerawo okubakuba mubawe eddembe lyabwe bakole emirimu gyabwe nga balina okubanga Temples bagikola. Yes, amawulire oba bannamawulire balina eddembe ery'enjawulo eribaweebwa nti wabagagadde oba balina waganoonya talina kugirwa okujjako nga waliwo embeera ey'ebyokwerinda ate nabyo nga bamaze mulambika nti munnaayo bano ensonga zino tokola bwoti ne bwoti mu ddembe so si ate mpozi mu kubanga mukugira mu mbeera embi kubanga ebiseera ebisinga bannamawulire bakubiddwa embooko batulugunyiziddwa batuusiddwako ebisago ebiwundu ebinene Coast Temples n'ebirala byenza okulowoozaako olw'embeera gye bakoleramu emirimu mu Uganda kosa n'okutwalizibwamu ensi yonna. Yes, mu nsi yonna buli omu balina bye bayitamu waliwo abamu batakkiriza kubanga boogera ku nsonga yonna nene mu Uganda ate we balinga babakkiriza ate okutulugunyizibwa kususse munnamawulire watuukira okubanga atiriko omusaayi okuva mu mutwe bakubiddwa bakyusiddwa embwa emba baziwangudde emitwe bagikoonye amannyo bagaggyemu ebiwundu ebisago bruise kwegamba nti munnamawulire nga mutuufu ekyokulwanyisa kye peeni kamera kompyuta Coast Temples n'ebirala byenza okulowoozaako siraba nsonga lwaki oyinza omutuusaako obulabe bwe butyo taba na mundu taba na mbooko n'abamu tetuba na maanyi tuba bunyama yaalwo just kyoyogera oba omumwago nga gukusobola okuba n'okweyimirira naye embooko weebeze tetaliza nyama yaalwo n'atali kubanga bo balowooza nti mwenna muli kimu. Yes, tuli kimu naye ate temulina kubanga mutuyisa bubi wadde okubanga ate mpozi mutulugunya mu mbeera emu oba endala bannamawulire bambi balina okuweebwa eddembe lyabwe balina okubanga bakola emirimu gyabwe watali kutiisibwatiisibwa watali kukangibwakangibwa ewatali kuteekebwawo nti kino tokikola kino kikole balina okuba n'eddembe lyabwe okwogera ekyo ekituufu ebbanga munnamawulire lyamala ng'ayogera ekintu nga kituufu era ng'akinako obujulizi then awo aba talina buzibu okujjako ng'agedde ebyanjwanjwa nga bamu bwe batandika okukola ennaku zino naye wabanga ekintu akinako obujulizi ng'akyogedde nga bwe kiri oba nga bwe kirina okubeera lwaki oba omukuba lwaki oba ogenda maaso n'okuba nga omutulugunya bangi nnyo baadde bagenda kusinza okufuna amawulire mu kwekalakaasa mu byobufuzi mutuufu bangi nnyo babaza ebisago abamu balikyalina ku bitanda olw'obuvune bwe baafuna nayabako munnamawulire omu ng'alaajana bamutulugunya tasoosa kuba nga functioning amaka ge waliwo omulala yalemala
n'abalala batuusiddwako ebisage by'amaanyi ne bawonyezebwa abamu bakyali mbulumi. So bambi bannamawulire mubalekere eddembe lyabwe bakole egyabwe nga tewali ate mpozi kubanga ate mpozi batulugunzibwa. Erias Lukwagamba agambye nti kati bano bakubibwa misana tebikyaliko ku bintu kuwamba kati bakubibwa misana bakolewako effujjo ng'ensi eraba maaso gazi kamera maaso gazi TV n'emitimbagano bannamawulire batulugunzibwa ensi eraba. Bagamba bino birina okuba nga bikomekerezebwa bunnambiro, temulina kuba batume. Bano tebalina kye bakola, batuusa bubaka eri mmwe, batuusa bubaka eri abo be mutwala. So temulina kuba nga mbayisa bubi. Okusaba kwa Erias Lukwago kansuubire gavumenti enaakuwulira era n'ekuteeka mu nkola.